lerule rubadde olutuula lw'olukiiko lwa Buganda olusokedde ddala mu mwaka gwa 2022 olw'omulundi ogw'29 oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II okugulawo enkiiko zino mu ntenvu w'omwaka oguwedde. Mu lukiiko luno nnyinimu yasiima n'alambika abakiise ku nsonga ssatu kwe balina okutambulira omwaka guno okuli okulwanyisa enguzi, okulwanyisa ebikolwa ebityoboola obutonde bw'ensi ssaako n'okujungulula ebigambo eby'obulimba ebitambuzibwa ku Bwakabaka bwa Buganda. Olukiiko luno luguddwa omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwagga Mugumbule era asoose na kukubiriza bakiise okussamu ebiragiro ebyateekebwawo okulwanyisa obulwadde bwa COVID-19 wamu n'okwebaza abazadde abasobodde okuzza abaana baabwe ku masomero, kyokka n'asaasira nnyo abazadde abo abalina abaana abafiiridde mu muliro ogw'emirundi ebiri ogubadde mu masomero agabadde gakaggulwawo. Abakiise abamu olukiiko balwetabyeko nga beeyambisa enkola ey'omulembe omuggya eya Zoom. Bw'abadde ayogerako eri Obuganda, Kamalabe wa Buganda Charles Peter Mayiga ayongedde okulambulula ensonga empala bwe ziyaleka okuteesaako mu lutuula luno olusooka olw'29 n'alaga lwaki Omutanda yabeebaza emirimu omwaka oguwedde. Era basobole banyaba bakiisa b'ekitiibwa mugende babagende omutanda gyeyapaemasa mwanga bagenda bamugenda olukiiko sipiika omulimu omulala tukoze okukunga abantu okugaba omusaayi okutuusa okutaasa abakyala abafiira mu ssanya abantu abakakububenje abalwadde bannalumi n'abantu abalala abalina obwetaaga obw'omusaayi tunze n'abantu okukola okutereka n'obufissa oba okusiga ensimbi babiga mu bibiina by'obwegasi nga kwewosa CBS Mwesa, Kabaka ya Mwesa Mwesa Mwesa. Abantu wa sawa sate Kabaka ya Mwende okukola. Echama zimara mbegu wa nyeku. Obafu ucha adine yana mbegu wa nako. Ensonga y'enguzi ey'ekika kyonna yali ku mwanjo nnyo mu bigambo by'empologoma era Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abakiise okulambika abantu ku kulwanyisa enguzi nga batambulira mu bigambo by'empologoma kubanga enguzi eremesa enkulaakulana mu bitundu ssaako ne mu bantu. Sekinnoomu. Kubanga abantu bangi balowooza nti obuli bw'enguzi kuba omuntu gy'ojja mu biro era basajja bakka bakolesiga ne basaasa bagenda bakuba siringi 2 bana ab'amakulu abakola ku bidduka batera okuswaza swaza obuwadde siringi 2 betusinga okulaba era mirundi bingi abapolisi boogerwako ng'abali b'enguzi naye waliko ebintuntula bingi eby'obuli bw'enguzi ebisinga naye byetulaba mu polisi tusaanidde okusaawo kaweefube okukumya eby'obuli bw'enguzi mu Uganda. Oluusiwa sipiika tulina abantu ba Ssaabasajja Kabaka bangi abali mu woofiisi ezikola enteekateeka z'okutuusa obuweereza ku bannayuganda bangi abaganda n'abatali baganda naye nga bantu ba Ssaabasajja Kabaka mbakoowoola mwenna okuba abasaale mu kuwaana olutalo lw'enguzi Ssaabasajja Kabaka lwakolezezza. Mu kubaganya ebirowoozo waliwo abakiise abaagala abalyake ababa bakwatiddwa basibe mu lwatu bakangavulwe. Nzendosebwa omukubiriza agiika bubbi naye nsaba nti wabeewo enkola mu Bwakabaka gyetwatutandikira ekangavula abo baba beenyigidde mu kulya enguzi abantu abo bamanyibwe abalala batandike okwekanga oboolyawo n'abali eki banaamanya nti obubbi kibi. Ensonga endala Kamalabyonna gy'alambuludde ye y'abannakigwanyizi abeefunyiridde okwogera amawulire ag'obulimba ku Bwakabaka buno obwa Buganda. Omuteregga yatugamba yatulagira obutawa bwa muloddogaayi nkuuwe mwagaanya okuvuula Buganda nga bawa abantu ba Kabaka obutwa obuli mu by'obulimba. Mu kwanukula abakiise basabye abakulembeze mu Bwakabaka bwa Buganda okwongera okukola okunoonyereza okumala ku nsonga ezikwata ku Buganda kibayambe okumanyisa abantu ebituufu ebikwata ku Bwakabaka. N'olwekyo kitugattako ffe ng'abakiise okubeera abamanyiso okutimbula obulimba obwo. N'olwekyo bano abantu b'ogenda okulimbulula oteeka okuba nga oli mumanyi. Mu ngeri y'emu olukiiko lukubaganyizza ebirowoozo ku nsonga y'okutyoboola obutonde bw'ensi obuviirako n'embeera y'obudde okukyukakyuka. Era omutanda yatugamba
tugamba okugalira abantu ettaka ly'entobazi awatali kufaayo ku butonde bw'ensi entobazi nziraba bakwasiwamu ebifunfugu omuntu ajjaga n'aliwo ebifunfugu mu nnyanja kiki omuntu ekimuzimbisa ekkolero mu kisaalu lwaki omuntu azimba ennyumba mu kisaalu ate yatugambye twatuukirize abatyoola entobazi tuleme okusirika tetubatuukirize kikundi muto wange matyalwanga bwanika yatera okukola ekintu ekyo ku nsonga y'ekirwadde kya mukenenya abakiise bawadde biki ebiyinza okukolebwa omuli okwongera ku bupande obujjukiza abantu ku kirwadde kino abazadde okwongera okubuulira abaana baabwe ku kirwadde kino abafumbo okuwangana ekitiibwa kw'ossa n'okuwuliziganya nga n'okwesigangana tekulekeddwa bbali n'ensonga endala ezikwata ku kirwadde kino enkola esinga erimu ensonyi naye esinga okuba entuufu kukyogerako ba bwekiri kasi olina okwegenderezawo owempeerera naye bwekiri okukuta kukutakuya siriimu kikimusaasaanyiza nnyo naye abaami mutulekedde nnyo olutalo olw'okulwanyisa mukene naddala mu maka ate nga ssaabasajja yagamba mwamaami mubeera abasaala Mukuuma Ddamula asinzidde mu lukiiko luno n'ategeeza nga Obwakabaka bwa Buganda bwe bwamaze okubaga ekiwandiiko ku ttaka naddala ensonga y'ettaka lya mayiro eyogeza abantu ebingi n'ategeeza nti ekiwandiiko kino kyakwanjula akadde konna eri olukiiko luno. Manyi nti ensonga eyo yaleetawo obunkenke mu Buganda. Si mu Baganda bokka naye n'abalala bonna babeera mu Buganda. Okunoonyereza okumala kukoleddwa. Era ensonga eno tugyetoolodde olw'obukulu bwayo ekitiibwa sipiika tugenda kukola enteekateeka ey'enjawulo olutula luno olukiiko luno luyitibwe lwanjulirwa alipoota ku ttaka lya mayiro mu Buganda mukowe ebyokulungulula ebyo ebibadde bibalimbibwa abantu abeesikira mu lukiiko luno Kamalabyonna wa Buganda aliko okuwabula kwawadde ku nsonga y'abaana abawala abaafuna embuto wabula nga beetaaga okuddayo okusoma ekizze oluvannyuma lw'omu ku bakiise Dr. Michael Ssettabi okuleeta ekibuuzo Buganda weeyimiridde ku nsonga eno omuzizi gw'ebibiina gwabavubuka mu ggwanga lino 5-10 bavubuka wansi w'emyaka 18 twagala tumanye ng'Obwakabaka tetuyimiridde wa ensonga tugyetegereza olukiiko wasamba ekigambo bwe nakugambye twagala kubakira bigambo netumala kwetegereza netunuulira buli kakanyomero netuvaayo n'ekintu kye tusobola okubuulira eggwanga tukyetegereza ensonga eyo wabula kye tutasaana kwerabira mbakirawo afumisiza omwana omuto yayimiridde luddawo Olukiiko luyisizza ebiteeso bisatu omuli okwebaza omutanda olw'okulambika obulungi olukiiko luno okweyama okulondoola ensonga Ssaabasajja ze yalambika n'okukakasa nti zissibwa mu nkola wamu n'ekiteeso eky'okwebaza alipoota ey'omuwanika wa Buganda era bw'ati omukubiriza n'aggala olukiiko luno. Olukiiko lweya okulaba ensonga Ssaabasajja Kabaka zonna ze yatulambikamu zirondoolwa okulaba nga zitwalibwa mu maaso n'okukakasa nti ziteekebwa mu nkola. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Gambuze.